mbagala nnyo yonna gye musinzira okubeera nga mugoberera. Amannya nze Sigawa Morishit, mukutu gwa Ugandan Lifestyle, okubeera nga mbaweereza byonna bye mwetaaga okubeera nga mumanya. Katusooke tutunule emboozi ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Emboozi tubeera tutunuulira tetufokasinga mu Kampala wokka, wabula n'eyo up countries tutuukirayo ddala ntubeera nga tubatuusaako era ne mumanya biki ate ebifo eyo. Katutandike n'emboozi ey'omukyala n'omwami. Ku baana ababiri kuliko eyasse munne. Yita ku 0706 9852. Namba eyo yakujjanjabibwa bulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannyo agaalibwa ebiwuka kosanammwe, abasajja nkusaidi ekisenge tebitambula bulungi. Ab'omugejjo agala kusala ku sayizi era ojja kuyitira ddala ku eyo ennamba. Sayidizi eyo mwaluwa site munnange eno ewawangaalira omukyala Monica Amaniyo. Monica Amaniyo ne mwankubadde era abadde yafumbirwa eyo ye mutuuze mu ggwanga erya Kenya mu kabuga akamanyikiddwa nga Ombezevua. Eyo ye mutuuze oba gyasibuka. Mu mbeera bw'etyo yagenda maaso n'okubeera nga afumbirwa omusajja we amanyikiddwa nga Robert Munguchi. Kati entabwe eyaviiriddeko Monica okutta muganzi we yavudde ku ssente. Bwacha omwami n'agenda maaso n'okubeera nga agulira omukyala ensawo era mu kumugulira ensawo n'agimuwanga ekirabo. Munnange omukazi yasanyuka era ali musanyufu nnyo. Ebiseera ebisinga omukazi bw'omuwa ekirabo asobola okuyiiya engeri ajja kusasula bwendala. Asobola obutakusasulamu na kirabo kya ssente wabula mu bikolwa n'omanya nti kati ono omukazi yasiimye era yeetaaga okubeera nga nsasula era byali mu kukola kati ayagala kunsasula. Omuntu omukulu osobola okubeera ng'okitegeera. Mu mbeera bw'etyo munnange be bamanyi bye beesasula n'ekiseera kibadde kiyiseewo. Omwami Robert yakomyewo ng'atamidde. Munnange abasinga obungi bagamba nti angova okugijjako olina ate kwongerako mulala, omwenge gwe gumalako angova. Kati n'abalala nga tannafuna angova bw'anywa abanga atannanywa. Omuntu yakanywa eccupa za bbiya mukaaga aba muyonta okusinga atannakombako. N'ono yakomawo waka n'amugamba munnange mpa ku ssente. Omukyala n'amugamba munnaye siina kasente, otamidde, ogugonyweddeko gukumala. Wano omwami agenda maaso n'okubeera ng'atabuka era mu kutabuka kwe kukwata bbaaga gye yagulira omukyala ono n'agenda maaso n'okubeera ng'agyekebejja. Omukyala yavuddeyo n'amugamba ate ensawo yange ogyagaza ki? N'amugamba oba onyimye ssente kati kanze noonyeze. Kino kyakwasizza Monica obusungu n'amugamba munnange weesonyiwe ensawo yange. Yagaanye era okakkana nga batandise okulwana. Nga bamanyi munnange amaanyi g'omusajja ne bw'abeera atamidde era asigala musajja. Ono yalabye nga tabisobole, omusajja akozesezza amaanyi ag'ekika ekya waggulu. Osanga yabadde ayinamuko ne kasente ke, yasazeewo kufuna kiso era najja n'amufumitafumita mu lubuto. Ebiso bye yamufumise mu lubuto nonno byamuyisiriza ddala bubi era bino bye byamugye mu bulamu bw'ensi. Kati omwogezi wa poliisi mu bitundu bye ebya West Nile amanyikiddwa nga Josephine Angusia onyageze maaso n'okubeera ng'ategeeza singa abafumbo mubeera mufunye obutakkaanya
kyamakulu nnyo okubeera nga mutuula mmwe nammwe ne musobola okuba nga mwesootinga. Naye munnange kye yayogedde kituufu lwakuba n'omuntu atamidde era obanga alina omuntu omulala. Toba na bbaawo wabula obanga alina omuntu omulala. Ate oba omuntu wanywa omwenge abamu agenda ozzuukuka nga byabadde akola ekiro abyerabidde. Kati ate tugambe ki? So embeera bwetyo bwe yabadde era Monica Amaniyo n'agenda maaso n'okubeera nga akwatibwa n'atwalirwa awo ku Arua Central Police Station. Era nga najja buli eno gy'agenda maaso n'okubeera nga akuumirwa. Nonno biro bino byonna byaliwo lwabadde lunaku lwa Mande saawa 7:15 ez'ekiro oli akomyewo ng'atamidde eyo matumbi budde. Byebyo sajja mwegendereze. Mukazi wa kugamba nti sente ya kikazi tegeera nti eba ya kikazi. Omukazi be bantu abatereka akasente ng'amanyi nti saawa yonna owabeerawo obuzibu kasobola omutaasa oba omubbulula. Mukazi awo be mulaba sere bisinga musobola okubeera nga landiro lyababanja emyezi egisukka mu etaano nga tolina pulaani. Ate ye n'akulaga nti ebbanga lyabaddewo ng'akola omulimu ogwa layisi okusinga ku kugo ate n'olabanga ayinawo akasente kabadde ng'asevinga. So tubawe ekitiibwa bw'abanga ayina waterekera akasente ke muleke ly'eddembe lye kuba naawe akakoobeera osazeewo okukatereka mu kuleeti za bbiya na mwenge era okomawo nga kakuli ku mutwe cupa nnya buli cupa ya 13 okomawo ng'omutwalo gumu 12 gukuli ku mutwe. Lwaki munno ye eyerekereza obutanywa n'asevinga ate golowooza ndi eziza abatazeetaaga? Byebyo naye era abantu abasinga era bateruga nti abakyala beyengulu emitiba gyabwe muna emyawufu muko bakyala bafumbi bwasalawo abaasazeewo. So kati tekimuzibuwalira nnyo kugenda maaso n'okubeera nga akola kyonna ekikyamu singa abaasazeewo okwetaasa. Tubayita beeno nti ajja kujja omubba oluyi akwatemu ebibyano baagende oba muyombemu adduke. Musajja kasaagalula bwati oluyi kazi beeno agamba woowe onzise nsonyiwa. Nuna abamu tebabidduka akwenganga era ne mulwanagana sinakindi okusinza amaanyi nakubira ddala ngwena mwetondera. Byebyo byabadde saidi ze ya Arua nze segawa mu Rashidi.